nti yeniga bali ko in a relationship for 8 years ya debagan bali baganyo byasanguza bana amawulire bonna bana abayimbi echenna ko kiriwo te banagenda eri walirumbe eranga oli mwanje akivumiride nnyo lwaki bana abachala bandi bade be basosedda mulumbe nokubagiza abantu naye te bali iyo echo chikola chibi nainga katoke tukolage kubayimba abali wansi w'omukulu Pastor Yiga nga kitayunye cha Pastor Yiga katuwa galo tubulire esawe nga Pastor Yiga wavudde mulambu bwenseno ogena muso nyiwa oba togena muso nyiwa ekisoka mu bisere ebyo wetwa bera n'entalo nalino obusungu jali na ye we nagenda nga nkyetegereza lwaki namunyigira ekulu ensonga nti yali alwanirira okuzzaawo omutwano gwe gwe yali asinga okwagala because he was my best friend ate nalaba nga ate twawukanye kitegeera so kati ebyo byonna bye yakola nalaba nga agezaako okufighting to have me back because he tried yagezaako so kati ne ngamba sijja munyegero omanyi buli muntu alina engeri gye yeyisaamu singa muba mufiira obuzibu so era that's why nesitula ne ngendayo gyali nga njagala tudde tukolagane ne ngamba nze I'm here for you again can we do this again tuyinza okuddamu ne tukolagana nembako bye namusaba ebitonotono naye ndowooza yalina ebizibu ebiseera ebyo nga yakafe South Africa bamuyisisa bubi naye saamunyigira nsi simuyinaako obuzibu kubanga yali best friend wange era sifunanga muntu mulala ajja mu bigere bwe antegeera okusinga ye ate naye nkimanyi afudde tafunye muntu amutegeera kusinga kayina mbogo wampangira abantu abamubbe South Africa ebintu ebyo bituufu si bituufu naye anyway ndowooza olwokuba bamanyi nti naliyoko naye nze olwamubbire South Africa naye maze ebbanga sikyamulaba kani okuwuliziganya tetukyawuliziganya so kyampisa bubi bambi nti bamufeera sente nyingi nnyo naye nali sisobola mukola kintu ekyo ate ngeri gye twali twemanyi amanyi muvuzi zange nange mmanyi muvuzi ze so yali asobola okukibuuka mu mangu singa yali amanyi nti magi yakipanga oba magi yali emabega waakyo kuba twemanyi we were together for 8 years emyaka 8 so kati ebyo bigambo by'abantu sifudde bongere bye baagala ye mukwano gwange yali antegeera kati magi olowooza ki ekibiddeko Pastor Yiga okubanga bamulamu mwensi eno stress oba bino bye bagamba mbu bwagereke bamusiza mu kukomera kukomera yaliretedde okufa oba stress Ndowooza stress ye nayo ya contributing na kinene kubanga bamuyisa bubi sente ze bamubba nabiwulira n'ekirala ate nga n'obulamu yalinga abukozesa nnyo kimanyi South Africa ina weather is kyukana nno tewabimanyiira ogenda weather n'ekukuba biki ate nkwegambanga apatikana nnyo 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 eyo stress agigaseko sente bazibbye aze wano agaseeko ekkomera n'ebizibuzibu ebirala bingi eby'omunda nze bimanyi ebicontributi nze kufa kwe naye nga tusabe Katonda bambi amulamuze kisa Pastor Yiga mwalimu mwina ensonga ze mukwasaganya nga omwami mukyala n'omwami oba mwali just friend twali tudatinga emyaka okusooka twasooka kweyawa mukwano 2008 then tudatinga tutanga okudatinga mu 2009 netubeera ffena emyaka 8 nga twetegeera nnyo we connected nyonyonyonyo yo connection yali mu Katonda ndoza weŋŋamba kuba twali twetegeera 100% nyo was my best friend so kati ky'oba olaba kyabuliddwa omuntu amufaanana mu kuntegeera because twali twakonekitinga nnyo alinkiwa naye afudde tamufuna kakiyagala tugamba ge esaba ntulinayo omusajja no okusinga neetaaga sente mawulire nagafunye saawa 5 ez'ekiro 5 ez'ekiro waliwo omuvubuka eyankubidde wano naŋŋamba era bwe yankubidde natuta obuvunaanyizibwa nenkubira manaje yali manaje wali 5 band nenkubira ne ku maama akiswa nga nabo tebannamanya naye zaagenziwera 7 nga mmaze okutegeerera ddala ekituufu nti mukama wange takyali Pastor Yiga sobola kumwerabira kubanga ayandera ng'omwana okuva we natandikira ddala okuyimba ye yapromotinga oluyimba nadde mpaakafo omwana wa musajja tv omuddiiro
yatu atutwalanga abaana be talina mwana ennaku yasosolanga nti obuono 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 wabula ye nga ye yabeeranga n'omukwano ogwo ku buli mwana yenna yakolangako mu revival band wano ndabyewoko kuwajati madiina ndabyeko kumugwanya abatannaba kujja ndowooza si musango gwange kubanga waliwo abamu nga balina akakuku wano kuki ku mutima bwe ntandika okumenyera abayimbi baali mu revival band baali bayitirivu nnyo naye ekyewuunyisa okubanga nange ndabawo abantu nga bana Viola Nakitende yali mu revival band Viola Nakitende Maggie Kayima tanalabikawo Bena Namisinga tanalabikawo naye nga ate baali yabateekako ettaffaali lyabwe ye nga Pastor Yiga n'olwekyo oli atannaba kujja kiri mu bwongo bwe kijja mulumiriza paka obulamu bwe bwonna ebiseera ebisinga abayimbi ba revival band enkwatagana yali ntono bonna wabula nze benkwatagana nabo era babaddewo Madiina abaddewo mukwanya abaddewo n'enduga abaddewo so abasigadde simanyi ennamba zaabwe sizirina naye oli gyali yenna ne gyasula kimwerumiriza yekka omuzigo waali tibannanga omusajja oyo nteekeddwa okuba wali essaawa zino nze nina management endala naye abadde ankubira kubanga waliwo oluyimba lwe naleeta olupya baluyita panjiweewo omubiri nga ampise agenda luwa power play abwereere ku tivi ye kakati ebbanga lyonna lyabadde ankubira ng'ali mu ddwaliro sazzeemu kumufuna era tafuddeeyo n'olwekyo nze nga umalu mwanje numiddwa nnyo sigenda kukyerabira era sigenda kwerabira simu gye yasembayo kunkubira era tagenda kuzzikawo Too bad. Let's celebrate Pastor Yiga. Pastor Yiga bambi abadde ne share ye ya controversy bingi nyo. Mujukira bamukwatako nti waliwo omukyala bamusibako ng'omukyala mulumiriza yamukwata. Story eyo jujukira kati story eyo munaye yagwera mu mbeera nti ebyo muwala byali amulumiriza nti yamusiga sirimu yamukwata namuzaalamu n'omwana byali bipange ng'era Pastor Jackson Ssenyonga ye yali abipanze okutta erinnya ly'omukulu oyo gwe bayita Pastor Yiga. Kale no leero tunoonyeza ku Pastor Ssenyonga tumanye omukulu ono agenze okufa omugenzi oluganda lwabwe nga lufaanana lutya era biki byayogedde ng'amaliriza wabula ekitumaze ekisinzo tu surprising omukulu ono agambye abaana bonna kasobeere eyo nga waliko omukyala wa pasta ng'olina abaana ojja baleeta sobole okuba nti tubakwasaganya kale bangambye emboozi eyo nga tugitereeza